buli lunaku olukya ng'okyali mulamu gwali eyampulira. Kiba kirungi n'ofukamira ku maviiviigo n'ovunnama eri Katonda, buli omu mu ddiini ye oba oli awo. For the gift of life, kubanga bangi nnyo oba oli awo olunaku olwaleero abalemereddwa okulutuukako. Ebintu bingi nnyo ebitambula mu ggwanga erya Uganda. Tubadde tukyali ku kufa kw'omugagga Apollo Nyegamehe, oba muyite Aponye. Nate amawulire agatambula olunaku olwaleero eyaliko munnakibiina ekya Forum for Democratic Change era nga eyali candidate wa Erute North era n'awangula akalulu mu Palamenti ey'ekkumi. Remember, eno gye tulimu ye 11th Parliament, ne mu Palamenti ey'ekkumi. Bw'atyo naye amawulire gatandikidde awo mpola mpola. Akabenje tuwulira mbu kaaguddewo, tetulinda tukonfaminge. Kya nnaku nnyo nti amawulire gegenda okuwa tegagenda kuwulikikira bulungi nti naye y'omu ku abo kati embuyaga. Ngenda kutandikira awo olunaku olwaleero, bwe tubatandika nate tutunuulire ebintu ebimu ku byo ebireetedde abantu baffe okutandika okufa mu ngeri bw'etyo ey'ekyeyonoonere. Tukyali kugwa amamundu kuyitirira mu ggwanga Uganda. Obubenje bweyongedde buli lukya, obutwa bwafuuka obutwa. Kwegamba ebintu bingi ebiriwo nate, naye emirundi mingi nnyo ntera nnyo okwagala okutandika n'okubatumirako mikwano gyange yonna gye mumpulirira. Temwebala okwekuumira ku mukutu, ogabaye bala bampeereddwa obulamu ne mutuuka olunaku olwaleero nga mutemya bukofu abafiiriddwako abantu bammwe. Omukama Katonda abatuweere ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde n'abatendewaliddwa yeyongera okubeera nga abagumya. Olw'enkya beere yadde yaddeko ng'omubi omweru. Omukulu ono gwe njogerako olunaku olwaleero amanyikiddwa nga Abakakon Anjiro Gutmoi, yafiiridde mu kabenje k'emmotoka ku luguudo oluva e Karuma okudda Pakaki. Era nga kabenje ako yabadde mu motoka namba UAW 943A. Kigambibwa okubeera nti emmotoka eno yevulungudde emirundi n'emirundi ku bridge ya Ayago, era ng'abantu abana nga bwe babadde mu motoka bonna baafiiriddewo bunnambiro. Bwe baafiiridde babadde balina omukolo gwe bagendako, ng'omukolo guno gwa buwangwa era gutera okubeerayo mu bitundu by'e Nebbi. Balina omukolo ogw'embaga n'okwanjula gwe babadde balina okugendako, wabula mu kkuba awo we baafiiridde. Omukulu ono yafunako ka akabenje mu Meyi wa 2018 era n'awona. Akabenje kano era yakafunira ku luguudo lwe lumu awo e Karuma, ku luguudo oluva e Kampala okudda eggulu mu bitundu by'e Karuma nkiwa bangi mumanyiiwo. Era nga wabadde wakayita ennaku ntono nnyo nga Apollo Nyegamahe oba omuyita omugagga Aponye, wabadde wakayita akabanga katono nnyo nga naye yakafa. Ono yafiiridde ku luguudo oluva Embarara okudda e Kabale awo mu bitundu by'entungamo, era nga naye yafudde kabenje ka mmotoka. Kitalo nnyo, njagala okunakuwalirako ne famire y'omukulu oyo, Omukama Katonda gwe yajjuludde n'abalala banne be yabadde nabo mu mmotoka
nkiwa mabadde mukono aba famire ye omukama batuwere kyumule kye mirembe famire mukama yongero jigumya emirundi mingi nnyo tutera okwogera ebintu ebimu ne bi taking it for granted ekyokulabirako obubenje buno obugwa ku nguudo babadde bakwongera penalty ey'abantu abavuga endiima ku makubo okuviira ddala ku 20 okudda ku bukadde 2 ng'era buli muntu yenna akwatibwa wakuweebwa ekibaluwa kya bukadde 2 ng'avuga endiima bwe tuba nga tufiiriddwa abantu bano mu nnaku 2 nga tewannayita the week ng'ekyo ekiragiro oba etteeka ali akateekebwako omukono kabonero akakulaga nti ekimu ku biviirako obubenje mu Uganda kyandibanga kiva ku nguudo mbi bwe bakunnyonnyola ebyabaddewo Kabenje aponye ke yafunye bakugamba nti oluguudo lwabadde lufunda nga waliwo emmotoka epakingidde ku mabbali era eno gye yatomedde mu kutomera emmotoka eyo n'afiirawo mbulaga bwe bakunnyonnyola Kabenje omukulu ono Gutmoi ke yafiiriddemu era nako kavudde ku nguudo mbi naye nga weewuunye gavumenti yaffe wano e Uganda eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa efuba nnyo okulabika nti ekola ebintu ebyo mawanga nga Congo gye nakugamba gye buvuddeko nti neewuunya ffe kye tufunayo nga bannayuganda neewuunya agenda gavumenti gyefuga oba gyevuga mu ggwanga lya DR Congo era ffe nga bannayuganda tuganyulwamu ki tugenda ffiirwa abantu bangi nnyo naddala mu bubenje not until nga tulwanye nnyo ne tulaba nti ekintu kya transport kibeera improved oba nga kikolebwako bunnambiro tulina enguudo embi nina akatambi ke nalabye akatraini nga ekkubo lyayo lya nange Uganda train netambula okuva yonna gye yavudde nebaako weetuuka ng'ekkubo teririiwo nkiwa mwagirabyeko olwo netandika kuvugira ku ttaka ng'ekkubo lyabikkibwa mukoka yalibikka naye mbu tuyina gavumenti efaayo munnange no gavumenti efaayo naye efaayo nnyo ku ebyo ebyongere 10 mu waleti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa efaayo nnyo ku ebyo ebigenda okumekinga omwavu gwe ng'omunnayuganda gavumenti yeno byefaayo nnyo okukola kyobola bange efuba kubi ni kamisolo mingi naye nga n'ebirungi byewaliganyuddwa mu misolo egyo emingi egikubinikibwa tobirabawo kubanga ebirungi byetwalibadde tulaba mwe muli enguudo n'ebintu ebirala naye tewali kye tulabako kati awo neewuunya nti wa gye tugenda tukyalina option emu yokka yakwegatta nga bannayuganda tubeera kitole tumanya nti akadde kona tulina okweyambayamba okweggyako embeera eno otherwise abantu bangi nnyo bakyattibwa abantu bangi nnyo bakyafiira mu bubenje abantu bangi nnyo bakyafa mu ngeri etategeerekeka not only bubenje bwe tuba tutunuulira naye tunulire n'enfa endala abantu bafa tuka mu malwaliro teri ddagala n'obubenje nga buno ekyennaku we bugwawo olw'okuba nti enguudo mbi n'amalwaliro gali wala abantu oboolyawo baali badde bawaddaawaddako naye era balemererwa abantu ne bafa kanfundikirire wano puroguraamu y'akadde kano abankumira takumira mpeera tujjane mu vidiyo yafeddako mubeere bulungi mweraba kitalo nnyo kitalo ddala eri baganda bafe bafiiriddwa abantu bamu olwaleero mukama yeyongera okubagumya yagabe era yajjawo mubeere bulungi mweraba.